ebitundu ebirala bingi. Era nebaza nnyo omukulu omukyala Kajina Owainra, nebaza n'owa Fanda Tukiriza kubanga tukwatagana nabo ne KCC ewamu ku mulimu guno gwe tukoledde awamu kubanga tetukoze ffekka, awatali bo tetwandibaddewo. Ne pulezidenti waffe w'eggwanga tumwebaza n'abakulu bonna ne bonnayuganda 44 tubagala nnyo nga ba Hazel ne Camel Ushers. Mwebale nnyo.